Nze Yiga Kisa kya Mukama, basebo ne bannyabo, mbalamusizza. Njala twala omukisa guno nga ndi mulamu bulungi okwetondera Obwakabaka bwa Buganda, okwetondera Uganda yonna, bakadde bange, mikwano gyange, bazadde bange, nti ekikolwa kyange ekyokweyambulira eggwanga oba ekyokunama tekyali kikolwa kirungi. Nategeera ensobi zange naye nayitawo. Naye wabayo Omukristaayo yenna, omuntu yenna yali yagezeko mu ddiini, eyali asobezzaako ng'omulala nga nze, nsonyiwa. Kyanyiza bangi bakwano bange, kyanyiza bangi bakadde bange, bazadde bange n'abasaidi yonna, famire yange n'abalala, munsonyiwe. Ndi muntu asobya. Saakola bwe ntyo nti bwe nakula, bwe nakuzibwa, bwe nabeera nabo bwe batyo. Neetonze, munsonyiwe ng'omuntu. Ensobi yakolebwa. Ndi lwedde okugenda okwetondera Ssaabasajja, kubanga erinnya lye lyateekebwamu newankubadde sooka nalimanyisa n'abalala. Nja kwetonda nnyo eri, nja kwetonda nnyo eri Katikkiro n'Obuganda bwonna, munsonyiwe. Ndi muntu mukulu era asobola okusobya, nina omusaayi ng'abalala, munsonyiwe. Nayitawo, netondera Katonda na buli omu, bannaddiini, bakwano bange bonna, munsonyiwe. Nakwano gyange mwenna abanyiga, munsonyiwe. Ndi muntu, saakola kikolwa kirungi era sola kigamba kyali kirungi. Netonze, netonze era gwansinga.